Tukwate Uganda, mwe muli ba Busiro South, tukwate Busiro South naddala ffe abamanyi ebyafaayo byayo, mugikasuke maaso emyaka nga 5. Ngenza okulaba ng'embeera y'abantu ab'omu Busiro South bo ng'abantu ba ssekinnoomu yeeyongera kwennyika. Ebijinyisa bingi, mbagambye tetulina budde, naye ng'ekisookera ddala tetulina muyima atulaga nti tulumbe wano, tetulina muyima ayinza oga nti tusake wano, tetulina muyima ayinza oga nti mwababbi b'ettaka lwaki tubakuba lukubi. Bassebo, guno omulembe gwa kwerwanako, abasajja mbasobola. Mbadde nwana nabo nga nwanira watali waffe, nkomyewo waffe kulwana n'abasajja. Bingi sijja biddamu, naye kansooka embalaga y'ebintu nga 3 byokka ate nga bikulu nnyo. Nasanga constituency eno ng'eri tuyitayo Ssaabaddu Katabi Gombolola, nengifuula town council. Okuva lwe nagifuula town council tewali yadde siringi 100 eky'omusolo ekiva e Katabi okugenda ewa Kisoma mu Uganda, zisigala awo. Kyova olaba batuuse ku ddaala ery'okuzimba ekitebe ekyabwe. Nenzita wano gye twayitanga Sisa Musaale, nengifuula Kajjansi Town Council. Omusolo gwa wano mu Kajjansi Town Council tewali yadde 100 ekivaamu, twemalirira. Kyova olaba babyekwaso baagula ettaka ne bava mu nju za Ssaabasajja Kabaka. Kasanje bwetyo bwe yali nayo nengifuula town council. Ebusi, abebusi wemuli, ebusi wemuli ne bannyabo. Nagenda okufuuka ssentebe Ebusi nga tewalinyangayo yadde grader. Mugende mulabe enguudo zaayo. Busi yali terootangako nti eriba n'amasannyalaze, kati gaaka banyiga bunyizi swiki ku kizingo. Busi baali banywa nga banywa amazzi ga nnyanja, Busi erina amazzi nga basumulula busumuluzi taapu. Kaakati ebyo ebinene ebikwata ku masomero, ebikwata ku malwaliro wano mu kitundu sibibala byenkozeeko okusinziira ku butono bwa ssente ezibadde zijja. Wabula